amawulire g'ebyobusuubuzi nga gakutuusibwako Samona. This is soda, the ultimate refreshment. Omwoleso gw'ebyobulimi ogubadde ku ggombolola y'ekyamuliibwa gukomekkerezeddwa olunaku olwaleero ng'abalimi baweereddwa obukodyo bwe banaayitamu okufuna mu by'obulimi nga bakozesa enkola ey'omulembe. Omwoleso guno gwategekeddwa ab'ekitongole kya NADS ekya disitulikiti ey'e Kalungu nga gwagendereddwamu okubangula abalimi obukodyo bwe bayinza okukozesa mu biseera eby'ekyeya. Nemutunda emmanje ettaka eryo nemulitunda mu kifo ky'okutegeera okukakasa nti mwandibadde musimbako ebintu eby'omugaso. Abalimi okuva mu bitundu eby'enjawulo mu disitulikiti eno boolesezza ebirime bye balima gattako ebyo bye bakola mu by'obulimi okuli ebyokwewunda kw'abakyala okuva mu byayi ne mu bitooke. Omusomo guno gutuyambye abantu tuyizeemu omutindo gwekigenda okukwata okuva ku kinnyanga bwe kisimibwa. Ssennabuli abaagala alina yakusakidde eggulu lino ku Rawukedde TV.